Bannansi b'eggwanga lya Kenya olwaleero balumbye ekizimbe kya Paalamenti ne bakuma omuliro olwo ne poliisi ne baanukula ne ttiyaggaasi kosa n'amasasi okukakana ng'abasoba 40 balumiziddwa. Akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga lya Kenya kategeezezza nga waliwo abantu abakubiddwa poliisi ne balumizibwa wabula ng'omuntu omu yekka yalogozeemu obulamu. Emotoka za poliisi nazo zirabiddwa ng'abeekalakasa baziteekedde omuliro era ng'okwekalakasa kuno kukomye mu kibuga ekikulu Nairobi wabula kugenze ne mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Live pictures coming from Nairobi CBD, specifically Parliament buildings. As you've seen, their protesters have managed to make their way. Abekalakasi basabye ababaka ababakiikirira obutagezaako okwongeza musolo. Have made their way into our Parliament. We've seen several members of Parliament trying to access the Bunge Tower where their offices are situated. And actually also something else that I want to indicate. Mubalumiziddwa mumbadde ne muganda we yaliko omukulembeze w'eggwanga lya America Barack Obama era ng'addusiddwa mu ddwaliro. Gunshots from all corner of the Parliament buildings, meaning there's a possibility, a very big possibility of live bullets being used as the security officers try to deal with the protesters. Baba subuzi bana Uganda abasubula mu ggwanga lya Kenya balajani de government ya kuno okubawa obukuume basobola okutambuza ebyamaguzi byabwe. Bano nga bakulembeddwa musali Isaac Keith bategeezezza ng'emmali yaabwe bwetuuse okwonooneka singa gavumenti tebaako kyekola. Bakisibidde kkuuli era nga bagamba eno bbiru terina kuyitawo, naye ekikwewunyisa nti olunaku lwegulo lwafubidde nga gavumenti esazeewo egendezeko ebitundu bisatu naye nga bbiru yonna yadde egamba nti bagenda kwongeza ebitundu 10 ku 10 ku bintu ebiyamba ku bantu bawansi ne babigaanirawo. Bakendezeza ebitundu bisatu naye n'olwaleero bagambye nti kati baagalira ddala zero. Eno financial bill ne mu Uganda kyeri gambire ebitundu ebiraga nti obayifiriso wabiki byonna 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 banabana Kenya bo babigaanye. Tusanze okusoomoozebwa kw'amaanyi byose ebyamaguzibwa okuva e Mombasa tutuuse e Nairobi. Ekkubo erifuluma okututwala okufuluma okugenda Naivasha kuda ku boda kuwa abantu makubo gonna bagasibye buli woyita buliita kusatu osangawo omuliro osangawo emiti osanga amayinja mu kkubo bakasuka amayinja okutakuba basanze okusoomoozebwa okw'amaanyi gavumenti emisolo gye yabongeddemu ebitundu 10 ku 10 yagezezaako okuteesaganya nabo neesala ku misolo egyo neesalako ebitundu bisatu ne obaga balina kujyawo paka ku zero. Naye tusanze obuzibu bw'amaanyi senga abasuubuzi ebintu byobotesemu akasente akangi biibidde ku kkubo emu okulina okukisasula ate nga ne gavumenti Uganda.